So bine no bie yonge do kubanga bitu nyumira ensonga za barima na makula Edri Samusuza ne Nyamtoro omusajja mukulu Bebe Cool abasinga obungi gwe tumanyinga Bebe Cool ne nga manyaga matufu ye Moses Sally iranga ye Gagamel CEO bawazuwena omubwati abiyingiddemu nange nkwaniriza nate mwina mwina abalina ffe mwe bali kubanga mulina ffe kigenda gitya katusuubire nti buli kimu kitambula bulungi era nga nammwe gye muli muli bulungi mujabala emirimu gy'enjawulo gyonna gyonna gyemutuusaako engalo ffenna wetulinnya obutereevu okubanga tugakuwa amawulire mangi aga trendinga naddala neno mu ggwanga Uganda naye nga wiiki eziwedde zino ebbiri zibadde ku musajja mukulu Edri Samusuza Fiona Nyamtoro ne Rema Namakula omuyimbi waffe Rema Namakula nga bagezaako abamukompeyalinga abagamba kino kino na kiri mwena mwena ndowooza mubadde mu biraba era abantu ab'enjawulo bangi abavuddewo nnonno n'abantu abakulu si mitimbagano gyokka n'abantu abakulu mbadde mbalaba nga bavaayo bakompeyalinga Rema kino Nyamtoro kino Rema kiri Nyamtoro kiri era nga emboozi nga yeetooloolera awo ani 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 asinga munne ani gwe bakubye ikolayiza gwe basinze gwe kwegamba bibadde awo bwe bityo naye nga byonna bikyagenda mu maaso omusajja mukulu Moses Sally abasinga obungi gwe tumanyi nga Bebe Cool de Gagamel CEO ye avuddeyo n'abagamba nti despite the fact that yayina ebizibu bye ne Rema nti Rema muwalawe Rema muwalawe era nga yakulira mu Gagamel so abategeezezza nti byonna bye mukola muwe muwalawe ekitiibwa nti Rema mumuwe ekitiibwa taganye Eddie Kenzo bali wamu mu Federation muyimbi munne ne Rema muyimbi munne nti wadde ebyatuukawo okubanga bali tebakwatagana olw'embeera engeri Rema gye yava mu Gagamel nga tamukkiriza ate ng'amutaddemu kakasente ke okumujja gye yamujja okumuleeta mu limelight n'amuteeka mu Gagamel nti we yali akatandika ate okubanga raising up okuba omuyimbi ow'amaanyi Rema ne yesigula n'aba nga ava mu Gagamel ekintu ekyo kyanyiza nnyo omusajja mukulu Bebe Cool era nzijukirako olumu waliwo award function gye baaliko nga Bebe Cool y'omu ku abo abaali bagaba awards abagabira abo abawangudde awards jukira bamuyita agabe award eyo agenda okubikula akapapula bwati erinnya eryalimu nga wakugabira Rema Namakula nzijukira omulundi ogwo Bebe Cool yeekandaga n'agaana okubanga ajimuwa era abaali b'organizing zaawo ne bakwata ne bakola ki ne bajimuwa naye Rema yamala bwe yafuna awaadi eyo sijjukira oba yali awaadi yaki naye nga kyaliwo Rema we yamala we yakwata awaadi eyo yafukamira wansi n'agamba nti neebaza Bebe Cool n'ekitiibwa ekingi naye Bebe Cool ye yali munyiivu era teyakkiriza teyaganya yadde yadde n'ekintu kyonna nti oba akole kye yatambulirawo naye Rema ye yafukamira wansi ng'amaze okureceiving award ne yeebaza Bebe Cool byonna bye yamukolera nti wadde enva gye yavaayo bambi Bebe yali simusanyufu so Bebe agamba nti yadde ebyo byonna byonna byaliwo naye ye muzadde era nti Rema Namakula amutuwalanga muwalaawe so nti tajja kuba ng'asirika oba ng'aleka ebigenda mu maaso nti bibeewo agamba Rema nti Rema deserving a respect nti bannanga abawagizi muwe ku Rema respect tebaganye buli omu deserving a respect naye nti Rema muleke mukyala mufumbo muleke ebintu by'omukompeyalinga nti muleke obanga mumuteeka mu biboozi nti ebiboozi byamwe abatuuze abali gye bali abali ku ki nti mwena Rema this Rema that Rema this Rema that saagamba nti muwala wange muwe ku respect nti nze muwa respect yadde byonna byaliwo naye imuwa respect
Rema nti mukonsideringa nga my real daughter nti so mumweko respecti bannange nti omuwala ya moving on era gambye nti ye talina buzibu na Eddie Kenzo era yasanyukirako Eddie Kenzo okubanga naye yafuna omubeezi nti ekyo buli omu kyabadde akola ki asabirira nti naye ekyokubanga ate abantu bavaayo ne bavoola ekitiibwa kya Rema bamugeddeko kino bogedde kiri bogedde kide abagambye nti mwenna musanyukire Kenzo just okuba yafunye ki omukyala nti musanyukire ku Kenzo naye te mulimu biteeka mu Rema nti muleme kubanga mubiteeka mu Rema agambye sijja kusirika kampisewo kino muwala wange nga buli kaseera obikula eno kino eno kino bwe kyagambye nti nedda Rema mukyala mufumbo eyamuvinga on ebulamu bwe era omusanyufu mu bufumbo bwe nti ekyo mukimulekere alivinga obulamu bwe nga bw'ayagala asanyuke mu bufumbo bwe nti naye bino by'okubanga mumugatta mu mboozi za Eddie Kenzo agamba si kituufu nti bannange ebyo mubireke tumubirekera awo muleke buli omu abanyumirwe ku saidi yaabwe nti Rema anyumirwe eri ne mwami we ne Edirisa Msuza anyumirwe eno ne mukyala we agamba nti abafanizi it's okay musanyukire ku muntu wammwe musanyukire ku Eddie Kenzo nti yafunye omubeezi era afunye omukyala nti ekyo kye tuwagala tenaye ate okubanga nga mudraginga mu Rema agamba bambi si birungi nti mulekeraawo mulekeraawo nti kubanga omuntu waba yamuvinga ono nti lwaki muba muzza ebikadde nti ebyo byali bikadde nti kati wayise emyaka olomosi tugenda mu myaka etaano mukyala Rema namakula nga yamuvinga on nga alina omwami we nti naye lwaki kati ate Eddie Kenzo yafunye omukyala ate buli kimu kyetoololedde ku Rema Rema this Rema that Rema this nti omukyala nga mumukuba left right agambye nedda Timuwala wange mmuleke. Senze mtegere waba inesanyu lye. Asanyuka. Mmuleka asanyuke nga bwayagala. Tena yu kubanga mmo draginga. Munyamutoro. Ate kino. Ate chiri ntineda. Teranze nyamutoro. Simuina kovzibu. Mbagaliza. Asanyu jerere. Ne muimbi munange Eddie Kenzo. President w'ekibiina kya Federation. Ntitu bagaliza birungi byerere. Babenga bali mu ssanyu mu bufumbo bwabwe. Nti naye. Nti bana Uganda bambi. Rema mmuleke. Mumuleke abeere mu bulamu bwe. Mumuleke omuwala abakuba omuziki. Mumuleke era yabasuubizizza nti ajja kubanga ate oluyimba. Nti ajja kubanga ate oluyimba soon or later. Naye nga yagambye nti akayimba ssaawa yonna mukalindirire ajja kubanga akata. Nti so kikulu nti mufokasinga ku music gw'abawa. Nti ebisigadde ebikwata ku bulamu bwe relationship biki nti ebyo mwandibadde mubireka. Bo bennyini bahandolinge ebintu byabwe nti naye bino bimwe bye mutandise okubanga muteeka mu kino kiri nti nti mubireke nti mukole ki bambi nti mubireke agambye muwala wange nti ng'olaba taata n'omwana nti bayinza okufuna mu misunderstandings n'ekyo tekireetera muntu kugamba nti gundi akyaye omwana we nti tizoyadde nafuna misunderstanding ne Rema nti naye ne Rema kennyini yali amanyi nti kye yakola yali nsobi y'amaanyi nnyo nti naye saateekakaawo nti mukyawe mukyawire ddala nedda nti oyo muwala wange she's my daughter nti so bannanga aboogera byemwogera mwogere naye mumubalemu kaku obuntu nti mwerowoozeemuko manye nti naye muntu nga abantu abalala ebigambo bino bijja mukosa bitya so mwekube mu mitima nti bannange mwekube mu mitima mukendeezeeko nti ebigambo byemwogera nti nabakola comparisons ti bannange ti fenna Mukama yatutonda differently tetufaanagana nti temusobola kubeera bantu ne mufaanagane mubeera nabagambye nti ne ba identical twins nabeera batuuka ne babaako kye bagamba nti ono omwawulira ku kino n'ono omwawulira kino so si bigambo byange bigambo bya musajja mukulu Bebecol the big size the Gagamel CEO yavuddeyo nabanga abagamba bwatyo
Yes, mkote tichali gumu, that is NCK TV, yonajo sinzide, hatana subscribing, kikasiro kubango subscribing, ringing that notification bell, sharing, liking, sakono kubango leka komentio, ebisigade butelevo, tukomao na maulide manji nyo, temovao.